أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم يبزى الله سبحانه وتعالى أتودو بلامو ناتسبوز الساعة وكبانا تسيبو مويزي قنو بارم الله تسبى الله سبحانه وتعالى أبيدينغا بوكيليزا Era bedenga awandiika okusiba kwaffe kuno mu mizaani yaffe ey'emirimu emirungi. Ensangi zino bwe tuba tutandika omwezi gwa Ramadhan, ekimu ku bibuuzo ebisinga okuyitirira okutujjira kye kibuuzo ekikwatagana n'okusiiba kw'omukyala ow'olubuto oba omukyala ayonsa. Ne tulaba nga kikulu okuba nti tufunayoko obudde biiznillahi ta'ala okubanga tugezaako okuba n'okulungamya kwe tukola ku mukyalo w'olubuto n'omukyala ayonsa kiki kye balina okubeera nti bakola bwe babeera nga basiibulukuse obanga tebasobodde kuba nti basiiba omwezi guno ogwa Ramadhan. Ensonga eno nsonga nkulu nnyo kubanga kimanyikiddwa nti omukyala bw'afuna olubuto obulamu bwe bubeera mu katyabaga. Era n'abasawo batutegeeza nti immune system ye enafuwa. Ate mu kiseera kye kimu omukyala bw'abanga ayonsa era omwana ono gw'ayonsa aba mwetaavu nnyo gy'ali, ekimuteeka mu mbeera nti alina okuba nti alabirirwa bulungi ng'alya bulungi asobole okubeera nti afuna amata agagenda okuba nti gayonsa omwana oyo. Obusiraamu bwafa nnyo ku mukyala okutwalira awamu. Ate era mu kiseera kye kimu ne bufaayo nnyo ku mukyalo w'olubuto n'omukyala ayonsa. Amateeka agali mu Qur'an gakirambika bulungi nti omukyala bw'abanga ali lubuto aba asitudde kizito. Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza n'atugamba ti hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan. Muteeke ddala Allah n'atugamba nti hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan. Yali ayogera ku mukyalo w'olubuto n'agamba mu aya esooka nti maama asitula omwana mu mbeera ya kwekaka, mu mbeera ya bugubi, ate era bw'atuuka okumuzaala era amuzaala mu mbeera nga ya bugubi. Ate mu tteeka eryokubiri Allah n'atutegeeza ng'atugamba nti maama we yamusitula bunafu luvannyuma lwa bunafu. Ebyo byonna byonna byeyongera okukakasa nti omukyalo ono aba asaana okuba nti aweebwa enkizo ku ngeri amateeka ga shariya gye gabeera gamukwatako. Naye obutatwala nnyo kiseera kiwanvu, baulama oba abamanyi baatunuulira omukyalo w'olubuto n'omukyala ayonsa bonna ne bakyegattako nti bwe baba nga bali mu mwezi gwa Ramadhan ne batya okufuna obuzibu ku mitima gyabwe oba ku baana baabwe bali mu bantu abakkirizibwa okubeera nti basiibulukuka, bwe baba nga basiibulukuse kibeera kisonyiyisa mu bisonyiyisa shariya bekkiriza mu mwezi guno ogwa Ramadhan. Wabula bwe baamala okukkiriziganya nti omukyalo w'olubuto n'omukyala ayonsa bakkirizibwa okubeera nti basiibulukuka, naye ate ebigambo byabwe ne byawukana ku kiki kye basaanidde okubeera nti bakola oluvannyuma lw'okuba nti bafunye olukusa olwo. Bw'osoma ekitabo kya Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid eky'omusajja omukenkufu gwe bayita Ibn Rushd, yatutegeeza n'atugamba nti baulama ku mukyala ky'ayina okukola bw'abanga yasiibuluka mu Ramadhan ku lw'olubuto oba olw'okuyonsa, baulama bayina ebigambo bina. Kigambo ekisooka, waliwo abaagamba nti omukyala oyo oba abakyala abo ababiri yut'imani wala qada'a alayhima, baliisa buliisa era tebakakasibwako kubeera nti baliwa. Ekigambo ekyo kyayatiikirira nnyo ku sahaba wa nabbi sallallahu alayhi wa sallam gwe bayita Abdullahi ibn Umar ne sahaba owookubiri gwe bayita Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma. Ekigambo ekyokubiri baagamba nti yaqdiyani wala if'ama alayhima, bwe baba basiibulukuse mwezi gwa Ramadhan kye bakola bayina okuliwa
era tebakkirizibwa tebagwa mu kategori yaabo abalina okubeera nti baliisa. Ekigambo ekyo kyayatiikirira ku Imam Abu Hanifa n'abagoberezi be n'abamu ku basahabu b'abatabi'in nga Abu Ubayd na Abu Thawr n'abalala. Ekigambo ekyokusatu kigamba nti abakyala abo ababiri yaqdiyani wa yut'imani balina okuliwa ennaku ze baamisinga mu Ramadan ate ne bongerezaako n'okuba nti baliisa. Kigambo ekyo baakiteeka nnyo ku Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Ekigambo ekyokuna nti omukyala baayawula omukyala ow'olubuto n'omukyala ayonsa. Ne bagamba nti omukyala ow'olubuto hiya taqdi yaakakasibwako okubeera nti aliwa. Naye ate omukyala asiibulukusa olw'okuba nti ayonsa ye aliwa ate n'aba nti agattako kuliwa n'abeera nti aliisa n'okuliisa. Mu bufunze tuyinza okugamba ebigambo ebikulu ebiggibwa mu bigambo ebyo ebina biri ebigambo bibiri. Ekigambo ekisooka kuliwa nti mu ngeri yonna abakyala bano ababiri basibuluka mwezi gwa Ramadan bakakasibwako okubeera nti baliwa. Ekigambo ekyokubiri nti baliisa buliisa tebakakasibwako okubeera nti baliwa. Naye twebuuza nsonga ki eyaleetera abantu bano okuba nti ebigambo byabwe byawukana? Ensonga eyaleetera abantu bano okuba nti ebigambo byabwe byawukana kwe kuba nti muli muntu bwe yatunuulira amateeka agali mu Qur'an yagataputa ng'agasembereza ku bantu bano ab'emirundi ebiri bye tulabyeko. Mu Qur'an mu suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala wa malutu alikako okusiiba yatunuulira abantu abalina ebisonyiisa. Naye mu Qur'ani mwajjiramu categories bbiri. Allah yagamba nti faman kana minkum maridan, omuntu asangibwa mumwenga mulwadde, awa ala safarin, obanga asangiddwa ali ku lugendo, fa iddatun min ayyamin ukhar, omuntu oyo asibulukuke bw'anaabanga obulwadde buweddewo obanga olugendo luvuddewo ajja kubeera nti aliwa mu nnaku endala ezitali za Ramadan. Ate mu tteeka era mu Qur'ani mu suratul Baqara yeemu Allah subhanahu wa ta'ala n'atulaga kategori eyokubiri n'agamba nti wa ala alladhina yufiqunahu fidyatu ta'amu miskin, n'abo abasobola okusiiba naye nga basobola okusiiba n'obukalubo bw'amaanyi nnyo abo bo tebajja kuliwa wabula bajja kuliisanga buli lunaku bwe babadde nga tebasobodde kubeera nti basiiba bajja kuliisanga miskini omu. Ekitegeeza nti Qur'an tulina categories bbiri, kategori y'abalwadde n'abatambuze abo bo Qur'an yeeyoleka bulungi nti balina kuliwa. Ate kategori ey'okubiri bamufassirun abavuunuzi ba Qur'an baatugamba nti mugwamu abantu ba mirundi ebiri. Abantu abasooka asheikhul kabir, omusajja omukulu, awul mar'atu al'ajuz, oba omukyala nga mukulu nnyo nga bambi sisitimu yaabwe tekyabasobozesa kumala lunaku lulamba nga tebalina kyebataddemu kyakulya oba kyakunywa. Abantu abo bagwa wansi w'etteeka erigamba bali mu abo bagamba alladhina yufiqunahu, abasobola okusiiba lakin bimashaqqatin fadiha, n'okuba nti balina obuzibu bw'amaanyi nnyo. Kategori ey'okubiri egwa wansi wa yufiqunahu bebo be bagamba nti abantu abalina obulwadde alladhi la yurja buruhu, ng'obulwadde bwabwe tewaliiyo ssuubi lyakuba nti bajja kuwona, era ng'abasawo bakibateekako naga nti mu okusinziira ku mbeera yammwe temulina kuba nti mulimu enjala mu biseera eby'emisana. Kati tulina categories bbiri Qur'ani zeetaddewo, eyabatambuze n'eyabalwadde. Qur'ani n'ekirambika bulungi nti abantu abo bo balina okubeera nti bakola ki, balina kubeera nti baliwa. Kategori ey'okubiri abasajja abakulu n'abakyala abakulu n'abalina endwadde nga tezisuubirwa kubeera nti ziwona, abo Qur'ani neebakkiriza babeere nti baliisa buli lunaku lwebabeera nti bakoze ki, basiibulukuse. Kati okwawukana kw'abamanyi ku masala gano, abafa omukyala ow'olubuto n'omukyala ayonsa tumufaananye kategori esooka ey'abatambuze n'abalwadde, n'olw'ensonga eyo kasita banaavaako obuzibu bwabwe bakakasibwako okubeera nti baliwa
oba tubateeke ku kategori y'abasajja abakulu n'abakyala abakulu oba n'abo abalina endwadde ezitasuubirwa kubeera nti bawona n'olw'ensonga eyo banaaba basibulukuse mu Ramadhani oba ng'olubuto omaze okuluzaala oba omwana ayosa omaze okumuggyako balina kubeera nti baliisa buliisa. Eyo y'ensonga lwaki abamanya ebigambo byabwe byayawukana. Era bulijjo mbategeeza nti amasala gafaanaganako bwe gati, masala ijtihadiya. Buli mumanyi yenna yagezaako okubeera nti akozesa ijtihadi ye, akozesa ilmu ye Allah subhanahu wa ta'ala gye yamuwa okubeera nti atuuka ku kituufu. Ekiddako kwe kubeera nga tutunula tugambe, kaakati tugezeeko okumenyaamenya tulabe tuyinza kutuuka ku kituufu kifaanana kitya. Katutandike ne bwino waabwe. Abagamba nti balina kuliisa nga bwe twagambye nti ky'ekigambo kya Abdullah ibn Abbas ne Abdullah ibn Umar, ekigambo kyabwe bakyesembesa ku aya gye tumaze okulabako egamba nti wa ala alladhina yutiiqunahu, nga bwe tukinyonyodde obulungi. Naye mu kitabo kye bayita ekya Musannaf ekya Abdurrazaq, ekitabo ekyo kyakuŋŋaanya nnyo ebigambo by'abasahaba, mwajjiramu ebigambo bibiri. Ekigambo ekisooka nga kigambibwa nti omusajja gwe bayita Muhammad ibn Abdurrahman ibn Labiba anyumya n'agamba nti arsalani Abdullah ibn Amru, omusajja gwe bayita Abdullah ibn Amru yansindika ila ibn Umar, ngende ewa ibn Umar as'aluhu, mbeerenga mubuuza an imra'atin ata alayha Ramadan, ku mbeera y'omukyala, ku fatwa y'omukyala asangiddwa mu mwezi gwa Ramadhan wahiya hamil, ng'ali lubuto. Bwe yagendayo okumubuuza, Abdullah ibn Umar yaddamu n'agamba nti taftur, mukyala oyo alina okubeera nti asiibulukuka, watut'im kulla yawmi miskina, buli lunaku lwasiibulukuse abeere nti aliisaamu miskin. Ate era mu kitabo kye kimu mulimu ekigambo kya Abdullah ibn Abbas nti annahu kana ya'muru walidatan lahu hubla, yalagiranga omukyala eyalinga omuzadde yabeeranga naye antufir, okubeera nti asiibulukuka mu mwezi gwa Ramadhan. Era yamugambanga ebigambo bino anti bimanzilati lkabir, gwe mukyala gwe ofaananira ddala n'omusajja omukulu alladhi yutiiqu siyam, asobola okusiiba naye ng'asiibira ku bugubi n'olw'ensonga eyo. Fa afiri, beerango osiibulukuka, wa at'imi, beerango oliisa an kulli yawmi nisfi sa'in, buli lunaku liisa maskini ng'omuliisa ekigero ekya haafu ya swa. Ebigambo ebyo abyetaaze asobola okugenda mu kitabo kye bayita ekya Musannaf Abdurrazaq omujalladu oba volume ey'okuna okuva ku peegi 217 okutuuka ku peegi 219. Ate abagamba nti omukyala oyo alina kubeera nti aliwa, kuba by'ebigambo bibiri bye tujjemu. Bagamba nti beesembesa etteeka lya Allah subhanahu wa ta'ala litwalabye erigamba nti faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, nga bwe twakinyonnyodde obulungi. Naye ate waliwo hadithi endala, hadithi eyo eva ku Anas bun Malik al-Ka'bi. Ba Anas bun Malik bali babiri abaayatiikirira. Wali okubayita Anas bun Malik al-Ka'bi ne wabeerawo ne Anas bun Malik al-Ansari. Naye hadithi eno egamba nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba inna allaha wadaa lil musafir, mazima katonda yakkakkanyiza ku mutambuze shatra swala, okuba nti swala asala bitundu, eswala ya dhuhuri, eswala ya asri ne eswala ya isha. Nagamba nti wa anil hamil wal murdhi'i sawm, ateera Allah yakkakkanyiza ku mukyalo w'olubuto n'omukyalo ayonsa okuba nti bakkirizibwa okubeera nti basiibulukuka. Abamanyi bagamba nti olw'okuba mu hadithi eno omubaka sallallahu alayhi wa sallam yaliraanyisa omukyalo w'olubuto n'omukyala ayonsa n'abaliraanyisa omutambuze, ate nga tumaze okulaba etteeka erifuga omutambuze eri kitegeeza nti hukumu gye batwala wano ebabeera nga basiibulukuse ye hukumu y'omutambuze eyayita obulungi mu Qur'an mu tteeka liri tetumaze okubeera nga tutunuulirako. N'olw'ensonga eyo biba ebigambo bibiri. Kakati ki kye tujjamu kye tusobola okubeera nti tugenda nakyo kisobola okukolerako? Njagadde tujjemu ebintu bibiri. Ekintu ekisooka, al aslu huwa al qada. Bwe tutunuulira ebigambo ebyo byombi,
tujja kumaliriza okugamba nti omuntu yenna buli waasiibuluka mu Ramadhan ng'alina ekisonyisa ekimuleetedde okuba nti asiibuluka nga kya shariya ekimukakatako ekisookera ddala kuliwa. Era tetuva ku kuliwa okuggyako nga tufunyeeyo oba nga tumaze kulabira ddala nti obuzibu bw'amaanyi. Lwaki tugamba bwe tutyo? Omusajja omukulu n'omuntu alina obulwadde obutasuubirwa kuvaawo, ensonga yokka wallahu ta'ala a'lam hikma erimu, lwaki tebabalaalikako kubeera nti baliwa kubanga bo essuubi ly'okuliwa liba likutukiddewo ddala. Ky'ekigambo ekisooka. Ekigambo ekyokubiri, kikulu nnyo okubeera nti twawula wakati w'omukyalo ow'olubuto n'omukyala ayonsa mu ngeri gye twagala okuba nti amateeka ga shariya gabatambulirako. Kubanga omukyalo ow'olubuto obu akabenje k'alina omugugu gw'asitudde gwo alina gwo kwe gamba nga bagamba nti muttasilum biha, alina omwana oyo amuli munda. So ng'ate omugugu gw'omukyala ayonsa gw'omugugu gwe guli wabweru. Y'ensonga lwaki era okuwagira ebigambo ebyo waliwo omusajja omumanyi omu mu madhabu ga Imamu Malik gwe bayita Al-Layth ibn Sa'd, yali musajja mukenkufu nnyo ng'ali mu Misiri eyo, yagamba nti li'anna al-murdi'a, kubanga omukyala ayonsa yumkinuha an tastardhi'a waladiha, asobola okubeera nti omwana we amuwa omuntu omulala n'amumuyonseza n'olw'ensonga eyo n'aba ng'asobola okusiiba. Kubanga ekibadde kimugaana okusiiba ayagala alye afune amataga n'anywesa ki omwana. N'agamba nti bikhilaafi lhamil, obutaawukana oba okwawukanako ku mukyala ow'olubuto wali anna alhamla, kubanga olubuto muttasilun bilhamil bekiseera kyonna lubeera nga lulinawo yonna nnyinirwo. Falkhawfu alaiha, okutya kw'omukyala ow'olubuto kalkhawfi ala badi adaiha, abeera ng'atya ekitundu ku bitundu by'omubiri gwe. N'olw'ensonga eyo kikulu okubeera nti abantu abo tubaabula. Ensonga endala, omukyala ono ayonsa nkakasa bulungi nti bw'abanga alina okumalirira okutuufu era ng'ayagala asiibe lillahi ta'ala afune empeera, asobola okuba nti ateekawo amakubo agamusobozesa okubeera nti asiiba. Mu makubo ago asobola okuba nti for instance ennaku zino si buli mukyala nti afuna amata oba amabeere g'anaayonsa omwana we. Ekitegeeza nti asobola okufuna support ey'engeri gy'ayinza okubeera nti aliisaamu omwana oyo n'aba ng'asobola okubeera nti asiiba. Bwabanga betu bwe tukitunuulidde, kitegeeza nti omukyala ono ow'olubuto ye okusinziira ku kwetegereza kwaffe Allah yasinga okumanya, nze ndaba nti ye bw'abanga asiibulukuse akakasibwako mu ngeri yonna okubeera nti aliwa, kubanga okuliwa akusobola. Naye ate omukyala ow'olubuto ye tumutunuulire mu ngeri ya mirundi ebiri. Omulundi ogusooka waliwo omukyala era bafuqaha batugamba hamilun ma fatarat, ebigambo bino Dr. Yusuf al-Qardawi yabyogera nnyo ng'awa fatwa ku kigambo kino. Yagamba nti abakyala tubatunuulire emirundi ebiri. Waliwo omukyala ow'olubuto naye nga wakati w'embuto ze waliwo kaakaseera, ayinza okuba amala mwaka, ayinza okuba amala myaka ebiri, ate wayinza okubaayo omukyala ow'olubuto nga ye wakati w'olubuto n'olubuto lula talinaawo kaseera. Omukyala ono abeera nti ayinawoko ebbanga, ayinawo akalembeekereza, naye akakasibwako okubeera nti aliwa. Akakasibwako okubeera nti aliwa mu biseera ebyo byabeera nga taliiki tali lubuto. Naye obuzibu nze bwe ndabawo nti ebiseera ebisinga ebbanja ly'okuliwa tuligayaalirira nnyo. Olaba omuntu abeera n'ennaku ssatu, nnaku ttaano, wiiki emu oba nnaku kkumi, naye Ramadhani ewedde n'eyita ng'abaagibwa ennaku ezo ne batuuka kumujjukisa nga Ramadhani ey'okubiri enetera okukola ki? Okuyingira. N'olw'ensonga eyo omukyala ono bw'abanga alinawo k'amabanga, bw'abanga mumalirivu asobola okukozesa amabanga ago n'abeera nti aliwa, nekitegeeza nti era okuliwa ku mukyala alinawo k'ebiseera kwekumukakasibwako nga tetunnaba kubeera nti tugenda kukyakubeera nti akola ki nti aliisa. Naye bw'abanga talinaawo biseera wakati awo, ayinza okuba ekyokulabirako omwaka guno ali lubuto, omwaka oguddako ate ayonsa, ate mu kuyonsa kwe omwana buli ngeri yonna yonna awangaalira ku mataage, oba ayinza okuba ate mu kiseera ky'ekimu alimukka obulwadde, alina ensonga zino ezaabwe ez'abakyala n'ebintu ebirala. Omuntu oyo bw'abanga ddala akaluubiriddwa
nga mbutufu tewalina awo kiseera kyonna okusinziira bwe yeeraba nga era ajjukira bulungi nti bali ensaana ala nafsihi basiira ye kennyini nnyini ye yeemanya embeera gy'ayitamu oyo wallahu ta'ala alam abeera anafuye kitegeeza nti okuli wakufuusa kizibu gy'ali oyo yasobola okwegatta ku musajja omukulu n'omuntu alina obulwadde ng'essuubi ly'okubeera nti awona libeera nga ttono naye njagala kikkaatiriza nti omukyala oba wa lubuto omukyala obanga ayonsa essaawa yonna w'abeerera ng'ayina akalembeekereza akamusobozesa okubeera nti aliwa okuliwa kyekimukakatako kubanga ekyatujja kukuliwa kubeera nti okuliwa tekusoboka ekyaleetera omusajja omukulu okuba nti akkirizibwa okubeera nti aliisa n'omuntu alina obulwadde obutasuubira kubeera nti bwono okuba nti Allah yabakkiriza abeere nti baliisa kubanga essuubi ly'okuliwa libeera nga liweddeko n'olw'ensonga eyo twagala okumaliriza nga tugamba nti omuntu ekyokulabirako bw'aba ng'ayina ramadaani za myaka ebiri ezamuyitako omuntu oyo abeera asobola bulungi okubeera nti aliwa ne bw'abeera nga mu mwaka ogwo oguddako nga buli mwaka oba buli wiiki aliwo ennaku bbiri bbiri omwaka gugenda okuggwako aba asobodde okubeera nti akola ki nti aliwa naye nga tumaliriza nga tugamba nti bw'abanga ddala obuzibu bw'amaanyi mwaka ku mwaka ebisiibo bitandise okubeera nti bingi n'abanga mu butuufu bw'obalaabalamu takyayinawo kadde tayinaawo ssuubi lyakubeera nti aliwo ennaku ezo ezamuyitako oba ebisiibo ebyo byamuyitako allah yasinga okumanya allahu rahimu bi ibadihi allah wakisanya eri abantu be abantu abafaanaganako bwe batyo kikkirizibwa okubeera nti baliisa buli lunaku babeera nga baliisa bamesikini naye era kikulu nnyo nga tukubira nti abafumba ababiri bandibadde baketeekawo enkola esobolesa omukyalo ono okubeera nti asobola okuliwa kubanga allah subhanahu wataala atugamba tetwagala tukyerabire nti wa antasuumu khairun lakum okusiiba kwe kubasingirako obulungi allah teyagamba nti wa antutimu khairun lakum bwe mubanga muliisiza kyekisinga obulungi allah yagamba nti wa antasuumu khairun lakum okusiiba kwe kusingirako obulungi imma ng'osiibye omwezi gwa ramadaan obanga oliyo omwezi gwa ramadaan obanga tosobodde kubeera nti osiiba mu nnaku eza ramadaan tusaba allah subhanahu wataala atulungamye era abeere nga atusobosa okuba nga tusiiba omwezi guno mu bulungi aqulu qauli hatha wassalaamu alaikum warahmatullahi.